Abamu ku bakozi ba Vision Group abakulembeddwamu agikulira Don Wanyama akulira ebyensimbi agasintamale n'abalala basisinkanye Abakulira Stanbic Bank mu kaweefube yatandika wiiki ewedde okusiima bakasitoma baffe abatubeereddewo ebbanga lyonna. Okusinziira ku Wanyama, Stanbic ebadde empagi y'amaanyi nga New Vision ejaguza emyaka 37 bukyanga eyingira ensiike y'amawulire. So we wanted to thank you and just not really as someone who gives us support in terms of credit facilities. We also do business. You give us a lot of other businesses, and in return, of course, we also offer service. But it's a relationship that we take seriously, that we treasure. We thought it was important for us today to come and say thank you. Ani Ky'Okuweereza Stanbic Bank agambye nti enkolagana gye balina ne kampuni eno evudde wala. You have distinguished yourselves as innovators, critical thinkers, and we are finding a lot of value in our partnership because we are like-minded in many ways. Ategeeza nti nga banka balina enteekateeka nnyingi ezigenderamu okusitula embeera z'abantu bw'atu n'asaba kampuni ya Vision Group okubakwasizaako. We opened a chapter on disability. We want to give Ugandans, persons of disability, dignified employment. Not charity, not Bambi, dignified, proper employment. Aba Stanbic Bank baweze okwongera okukwasiza ku New Vision ku programu zaayo zonna ez'ebyobulimi okulaba nga abantu balwanyisa obwavu naddala abakyala. As you celebrate 37 years of impact, these are areas where you can have almost immediate impact and where we can together build on to what you're doing. The same is true for agriculture finance, especially in our SACCO programs. Okusinziira ku akulira ebyensimbi mu Vision Group agasintamale, Stanbic Bank yabeerawo nnyo kampuni eno ddala mu biseera eby'omuggalo ogw'ekirwadde ekya COVID-19. Siima Stanbic Bank kubanga bakasitoma baffe ate era batuwagira ne mu byensimbi. Okulanga kwabwe kumpi kwonna kuli ku mikutu ebya Vision Group. Agambye nti enkolagana eno yakwongera okutojjera oluvannyuma Don akwasiza ebirabo okubala n'engulu okubasiima. Ismail Nsubuga yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.